Kizibu kya Bebe Cool nti bwe yasanga bafande Muhoozi alooza ali mu kirasi emu nabo. Imperialism otuuka nga prefect wobera prefect ku ssomero olooza naawe oli mu kirasi y'abasomesa kubanga opanishinga abaana olagira, but you are 10 years away from them. They have degrees you don't have. Zikye kinuma kuba Bebe Cool kusaasira mukazi wattu baamumaze ye baamuswaziza kusaasira n'addamu okutwala ani wa President Museveni. You were fifth. President Museveni tajja kubeera wano bbanga lyonna. Bado Bebe Cool tebalabanga ku government obuyinza bukyuka. Abagagga abali ku mulembe gw'amini be bagagga abali wakati. So munnange werekeramu togenda lufaayo. Kakati Bebe Cool ye banne oli anoonya bwa president, Chameleone anoonya bwa meya, kyo kyasigalawo ku Twitter. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamusiza mwena bakatwegattako amanya yenze Farouk. Wano wendi ndi ku Jen's Collection. Muganda wange Jen anaka boutique wana gambe mukolere wana ekintu mukikube ne Junior wano ku Racers. Racers isi ya Peter. Racers ya Peter. Jen's ya mama ya mukyala. Jen's oyo muyito otya. Ate nganza ambassador. Walwe sazante ebisiru bigamba. Mbombeera mu bbala. Nibagamba nti omunge gwali gunzitiddani. So nze ambassador wa Racers. Wa Racers era nze mbeera nnyo wano. Batugamba dda ne kasukumbu kasita tutakumalamu. So boutique mpitirivu nnyo bayite bagule. Okay. Goyo obw'omulembe. Shende report by Sozo Property Consultant bagamba wa olina ebikozesebwa eby'omunju nga biri mu mbeera nnungi bakubire simu kati bajje bakuwemu ssente babikime biba bikimiraawo wonna wooli oba oli aluwa oba oliwa. Junior kyekiriwo mwetuli mpolampola situwago ogiraba. situwago mwetuli mpolampola. Omusajja tumutwala naye mutwala omusajja tumutwala munnange. Kisinziira ku ndaba ye ey'okutwala ne definition y'okutwala. Tulabe gwe weesiseemu kwayinza kuba olaba akyaliko. Omanyi mwana wattu abantu kye balina okutegeera situwago si kuwalana bantu. Omanyi mu Uganda tulina ekizibu nti politics waffe nti okubeera owa people power ino kuba ow'NRM ajja omusaayi awo tegeere nti ya situwago tukola ow'NRM naye bwasanga owa Nuupu walina omukuba oba oweFDC nti ajja omusaayi ebyobufuzi kubanga mupiira. Omusambi omwayinza obba kuba golo y'ekibbi kati mu abasambi abali ku kisaawe n'omuganda negolo gyotukubye yakibbi nti ye yakibbi naye lefu tagikoze eki naye ng'eŋŋumi eri mu kisaawe erimu bawagizi mwanno omunyumyamu mulinda bamala okwekuba mutambule mugeere. So we must deter from making politics a violent game. Politics is a game of interest. The word politics is a Greek word poly, which means many, tick, many ticks. Poly, many. Ticks, many ticks. You can even say poly rights, many rights. So it is a game of ideas. Ikankubulire muganda wange ekizibu kye tulina mu Uganda abantu balowooza be ba system. Ate empaji Uganda kwetudde eddiini nazo zaawambibwa. Nalabye Katikkiro w'ekitiibwa Charles Mayiga nga avuddeyo okulaga obutali bumativu engeri ebitongole by'okwerinda gye bikoze eki. Naye bwe yali ng'agenda mu State House okusabayo ebyaffe oba recent lwe badde boogera ne Mwami Museveni naddala mu bino ebya COVID kuba yabawa n'emmotoka 7 ba minisita b'emmindi. Saalabako Nuupu, saalabako byabufuzi, saalabako byaki nti omuntu amala okwogera ebibye n'atayogera biruma bantu. So nandisubidde nti oba basaze Mwami Museveni bandimugambye amazima bakatikkira bamutuukirira naye ate discussion ogenda okulaba nga order paper tekuliko biruma bantu kuliko ebisinga obungi bibeera byabwe. Kakati ate wadde ebweru mu public n'atulaga ekifaananyi ekirala kyekyo ekizibu ky'aba politician abatali bakulembeze batutu Desmond Tutu bano ba Bishop be South Africa baayogezanga ekifaananyi kimu ne bwe yasanganga bali abali bafuga South Africa baleeta apartheid yali kyayogera kimu. Ne Katikkiro ayinza okuvaanaga nti eno gavumenti tetugirabangako ebirungi byekoze banne n'amini teyabikola eddembe eririwa n'amala ate n'agamba bannanga abantu babonye. So they have double standards and in a country where elites
elites be bafuga ensi be elites basoma nnyo bamanye theories kasita batandika okubeera ne double standards ensi ebeeyolekedde akatyabaga kubanga abayaaye baba bajja gifuga. Trump amenye buli gundi ya America. Queen wa Bungereza baali batambula abeera eno ye Trump ate namu obstructing namunoonya n'okumunonya wajjali. So abayaaye kasita batandika okufuga ensi abayaaye kasita bategeera amaanyi gaabwe mwe beyita bawuliganizi kuba abayaaye kasita batandika okufuna amaanyi ago ag'okwekkiririzaamu nga beeriti batudde bambabazi kuba kati woyogera GDP amu n'obigamba abavubuka bakubuuza babagezi batukoledde ki kati ekyo eyo mentality eri mu bavubuka gojjawo omuvubuka akwata ekipiira n'ayokya oluguudo kiba kitegeeza omuntu oyo ali desperate nnyo in that tasubirayo nagula mmotoka mu Uganda avuga emmotoka tasobola kupaakira mmotoka ye najjamu omupiira n'ayokya oluguudo tasobola kakati bambi abavubuka bano tetubanenya babonyeebonye naye omuvubuka oyo tasobola genda ku mwala atandika okuwona amayinja kubanga omwalo ogwo gamanyi nti gwa mugaso nnyo amazzi galina okutambula galeme kutwala nnyumba ye so olaba diverting interest engeri abantu gye batunuliramu ebyobufuzi by'olwaliro ojjawo omuntu akwata ennyundo akuba owa poliisi nga tatidde era nakirabya ekifaananyi ekyo neŋŋamba nti omusirikale eyabadde emabega mwebaza nnyo obutakuba ono ssasi okwate ennyundo olumba owa poliisi olumba omuntu alina emmundu naye lwakuba nti mwana wattu abantu babonyebonye batuusa ekiseera ne beekyawo ne batukenga contribution emu eva mu bano bamwambala bukooti beefuula batali ba politics ate nga balya mu kintu they have double standards tebabulira mwami Museveni mazima ensi yonna okuggwawo beeritis be baleeta obuzibu twasoma nnyo Fiore twasoma nnyo biki bo batambulira mu esi they are out of touch with the reality. Omanyi abantu abafuga abantu abagagga they babeera out of touch ne reality. Museveni ekimuyambye nti yaliko omwavu era ye mu kitabo kyagamba nti amasanyalaze we muhoozi Tanzania bwe yasooka oba Kenya bwe yasooka okulaba amasanyalaze yabuuka akwate ku balubu kiba kitegeeza President Museveni obwavu abumanyi kyekimuyambye okufuga ennyo bakinyata tebabumanyi kinyata mulangira ne bw'osoma akatabo ke era kinyata omulabo ono ow'e Kenya ye tamanyi nti omuntu asula enjala kaakati n'olwekyo bano beeriiti bano abeetolodde Museveni omusajja bamutuukirira n'oli abagenze bamuyogedde naye ne bapresentinga ebirowoozo ne bajjayo ssente ate bwe badde eno ne balaga ekifaananyi ekyakuba mu Uganda Bobi Wine yafuuka project n'okuvuma Museveni project mu beeriiti era nze omuntu mubaasoma omuntu gwenjagala ennyo awagira Bobi Wine ye mwana ali e Masaka atayimiridde ku bamwemba bwa palamenti nga n'ensi temumanyi naye nga wagira people power oyo muwekitiibwa oyo mutuufu bano ababeera mu naye bano ababeera mu kamera bafuna emmotoka bafuna buli kimu bayina emmundu bayina state agencies kakati osanga eriiti omu nga poliisi tesobola mumukwata naye nga abenefiti g'okuva mu gavumenti asula naggulu asula kiso omwana wattu ne tubeera nga batufuga bali out of touch with the population kati ne twesanga nga fe abali mu struggle abatuufu ye muntu atayagala kifo ye muntu naye abasinga bagoba bifo abasinga bagoba byabwe Bobi Wine oyo abamwetolodde balaba 225 kamala okugwa ekitebe kya Nuupu ekyo kiraba kyali so busy nga tannagaba kaadi naye kati baagenda kati awo ebiruma abantu byaggwayo n'abamulika eriira batini kyekisinga okwewuunyisa nti abantu bavuma basegirinya abo naye nze mbeerako ne segirinya gwe bakuba emiggo segirinya gwe bakuba tiyaga segirinya ne baba alina byanoonya kale kambere ne kabinoonye naye nga atambula n'omusajja kakati Bobi Wine n'afuna obuzibu nti ekyokubiri kyalina okukola famire ye agijje mu byobufuzi nti mwe abantu baagala Bobi Wine yekka mu famire ya Bobi Wine ekyokubiri bajja ebintu byabwe mu mawulire nazimbye ennyumba alivolism oli mu struggle ozimba mayumba abantu bayidde Makerere University balonda abaana abaavu babeere bageude president gwe jangu fe twayagala dde okwezibwa Makerere gwe jangu ne benzi olabe people identify with the people ababafaanana abakulembeze ba Uganda parliament ya Uganda nga bw'ogiraba efaanana abalonzi buli kitundu kifaanana mulonzi waakyo mu banyankole gye bamanyi obuyinza bajja kuleeta abaasoma mu Baganda gye tutaali mu politics w'ebika simanya gundi yatugambye jajja gundi yaragidde
bakatolo bwa they take a center stage. So kakati munange bwe buzibu bwe tufuna Katikkiro yabadde alina kukola ki? Message ye yabadde kiriya kuba yagamba nti Bebekulu eryamulaba naye kimwenyamiza nnyo Bebekulu akuba enkuŋŋaana naye kimwenyamiza nnyo okulaba Bobi Wine nga mumukutte mbu naye yakubye enkuŋŋaana. Katikkiro ono kuba atuukewo omusajja lwaki ebintu ebirowoozo bino tabiteekayo? President Museveni alina okudirectinga institutions zino aziteekemu abantu be. Era ku ssaawa ya leero ojja kusanga bannaddiini nga gavumenti egenda gwa bakutte emmundu baveeru baga waggulu eyo nga baserengeta kutaasa gavumenti ya President Museveni. Ku ssaawa ya leero ojja kusanga baminisita emmengo ng'ebyobwakabaka babivaako dda wabula balina interest za Mwami Museveni ze bakolera ku emisaala yagibasasula egimu emmotoka yazibagulira agamagye ge balina gaabo. Katikkiro atayagalwa abantu atakuumibwa ezo emmotoka zaki you are loved ani akunoonya noba nekulembera noba at one time Katikkiro agamba nti nze neewuunya abantu ne batambulira mu convoy bwezityo kati olwaleero yazirimu katasobola bakuba menga ina stand y'amaanyi because it's a very big institution mu politics wa Uganda. Bateekawo stand we cannot accept this. Naye bonna kati oluusi oyinza omusanga abasinga obungi boogera Mwami Museveni abalabe kuba mu kalulu kano mengo tekaliimu nnyo. Bobi Wine kye yasooka okukola kwejjako bantu bamubageningiramu nze asobola okwogera ne Bobi Wine ebiliyoni triliyoni nekola ki neyiika kati abo bo yabejjako kyovula nga talina nnyo institution gyalimu newaffe mu bakatuliki gyali taliiyo nnyo kasita batandika ovuma Museveni abeerubaga ku Christmas batulaga omusika Museveni eggwanga alifuze bubi kasita sente zijja ne batuula olumu Archbishop bamulaga nga alina calculator agenze ku State House kuwala bakatuliki asibo kati abakatuliki baba no mu Uganda kukola ki mani na mugonga agibazimbidde mani sente zezise Uganda tetuyina bali abasajja abaali ab'omutawaana ennyo abayimiriranga ku bigambo byabwe abasajja abayina embavu babeni Kiwanuka goloza babeni Kiwanuka bamini bali tebasobola bawabifu bali tebasobola bawa sente naye ekisse Uganda integrity ebuze mu bakulu mu nsi mu Uganda yaffe yonna tewaliwo omuntu ayimirira ku mazima naga nti bannange tukoze stand bweti ekimala era nze abasiraamu kyovola bamwe mbagala nnyo sente zibadde tezinayingira nnyo wammwe ekibulirwa yina sitaani bagavumenti abo tebannalya obusiraamu bukyaliwo mani abadde tannayingira nnyo bakyali ku kituufu nti bo gavumenti tebalina kye bagirabamu ate kwata ku ddiini yaabwe olabe naye ffe wano ebyaffe kati muyemoke kati mutuule kati muyimuke kati mutuule nga bwekyali oluberebere bwekiriba abantu ekibawagiza President Museveni kuba President Museveni akimanyi nti abasinga bali mwenalimu balimu by force tebajja kyeyagalire. Omanyi gwe toyawula bintu bisatu waliwo kyetuyita deep state waliwo kyetuyita government ne state Uganda temubyawula. A government be minister is of politicians minister who don't have power bannamugwanya ye minister akapala net yasoma urban development tandeka basu we bali bazireta za munene omukyalo mu amaanyi bamwebuzaako meeting yagirimu bali bamala okwogera abatula mu deep state kati government ejjudde ba politician state is institutions parliament judiciary ye state kati deep state we wabeera muzeyi wange bayita abamafia tebalabika ku sini tebamanyikiddwa naye bafuga eggwanga abafuga Kampala bali tudde lwaki tula ku faamu zaabwe bino bizimbe byolabe biri mu Kampala ebimu si byabwe siga amannya ago golabako bali basajja banyankole bali lwantameeyo gye batudde gye bafugira ekibuga kati kyobolabanga KCC ene baligireeta n'oleeta ba Musisi 10 Kampala alimu empologoma Kampala embwa terwana na empologoma abayolamu ebisaaniko kampani z'abantu kampani ezigaba tenda mu Kampala z'abaani lwaki President Museveni yagamba nti alese Jennifer Musisi n'akwata authority n'agiza mu State House. Jennifer Musisi was under the Minister of Presidency yatumwebaza if every city wants to develop tuzonna tuziteeka mu State House byonna ebibuga bya Uganda lwaki tuteeka mu Kampala yokka kati gwe Kampala omulabanga ekibuga abalala bamulabanga gold mine waliwo abakifuga abali mu deep state kakati n'olwekyo bano abasinga obungi abakulembeze boolaba bakolera deep state
waliwo eyaŋŋambye mukwano gwange naŋŋamba nti oba Kampala ono ali crowded nnyo Museveni yandikozeeyo ebibuga ebirala akavuyo kano abantu bali idle temuli mirimu ate bangi kati kyekimu ku kireesa akavuyo mu Kampala ebiruma Kampala biri bisatu. You see, you cannot have a city where you don't have a regulatory framework. My father in taxes, we have interest in the tax industry. Kenya bali bagoba taxi bakola ebintu bitono. First of all, kwata abataxi bano bateke mu cooperatives to cater for their well-being, because omulimu guno ogenda kutampalinga nago omwana abadde ayita abantu ku stage agenda kukola ki bw'otamuterawo cooperative n'omuterawo akasente buli mwezi akamukuuma nga bw'anoonya omulimu agenda mu bachi face agenda mu kuba obutayimba kwata kyalina mulimu. Secondly, Mwami Museveni yasangawo peoples ne zali basi bbiri yasangawo peoples endala njerabidde basi ze yasangawo nga zitransporting abantu ku bisale ebyaki ebitono n'agikuba Kanoseiko bamuyita Kanoseiko yazijjako ebyawaggulu ne zigenda zirwana otalo mu Northern Uganda. So in absence of the transport system eya government abantu ne beeterawo private transport system eyaabwe nti omuntu akwata obukadde bw'5 bwa looni ne mumuggyako omusolo PSV wali ku URA n'agenda n'atandika okukola tax business nga government talina kyemuyambyeko. Kakati oba oyagala kujjawo tax to decongest the city gwekola ekintu kimu zibaguleeko bonna ozitwale mu Uguma mukole emitayimbwa kimu. Abaana bano ababadde bakola Kenya nno bye yakola abaana bano ababadde bakola bateerewo cooperatives welfare yaabwe then have a regulatory framework tuula n'obukulembeze bwa Kampala bwonna naye tosobola kubanga Lord Mayor yalondebwa abantu ate gwe omulabanga mulabe. President Museveni n'akyogera luno oyo Lord Mayor twamuteekako ebijegere ekifo ekyo twakita reluting. So is Kampala for politics or for the better? Kati awo politics wakolaki wayingiriramu nti tuula na bonna naye n'osanga nti tebalina regulatory framework. Ekyokubiri okuzimba ekibuga gende Nakasongola eno si capital city Kampala tudamu na kukyogera mu bantu tuswala gwe wandiika ebbaluwa oteke wali ku PO box olabe benaatuuka ewuwo tetuuka ani akumanyi polotizo ziri wali baziwandiika tesobola kutuuka ebbaluwa streets tezirina mannya. Kampala ghetto kisinziira ani alaba lowa naggulu yonna ghetto gwegenda olabe ku bibuga nga Nairobi olaba abasajja kye bakoze. Kakati n'ekyokubiri, if you want to decongest the city, railway line erina okubeerawo. Wano musi yakuba abantu ku railway line naga tugenda kuzimba railway line mpaka nakate nazimbibwa Kenya maze standard gauge railway ate singa okuluma President Museveni yagigulawo oba bali bagimuteekamu yali alowooza ki. Kakati tosobola kuba kyati okukola railway line abali mu biroole era babe bino ebitufomba ebyamaguzi okuva bonna babe kyekizibu kya gavumenti emazeeko ebbanga eddene ogenda okutuuka nga mmwe mwenna abalina buli kimu kati ate gwe okwata ku kyono nga bali banyiiga fa bonna babo kati n'ebitulaka bino birina bannyini bayo ebisomba ebyamaguzi okuva ekisumu kyova olabanga lyo Rwanda yagamba mu COVID nti omuvuzi wa tulaka tayingira Kenya ogipaakinga wali omunyarwanda n'agiyingira wano President Museveni yali takisobola. Abavuzi batulaka ebyo bitulaka byabanyini tuyinza biregulatinga bebalina amakampani Sudan. So kakati awo ne twesanga nti myaka 3 mu 5 twandibadde tuzimbye ekibuga ekirala ekiri ku map ekiri ku plan ne Kampala ani agaba plan ebizimbe bisiba biyirika. Ekyokubiri tosobola kuleeta basi tandeka basi nga tukimanyi nyini waazo abataxi bamanyi ani abagoba boda zayingiramu bajjeno tumukunde yali mwemu safe border waliwo omusajja ebyemu ku byaleetera Kayihura obuzibu abasenkyale baali batukoze olukiiko lwabwe nateete akwata kitata amuwa kabanga lyezo kwa kitata yali wa 20 n'alumba abasefu boda n'abasabula emiggo nga tamanyi yali akimanyi ali mabega wa sefu munene bwati alinga basi bwe yajja yenjala Kayihura yasabira makindi kakati tosobola kuba President Museveni yagabanga boda nga bajjeno manyi kye bakola azigabidde abantu ku bwereere nti aba boda mbagabidde boda 5 mukolo emirimu ng'ate bajjeno bazikwata ne bazitunda sente oteeka ku akawunti kakati bonnange ne security kati intelligence ekole report kyeri president ewandiika embujjano gundi yali mu boda bo tebaagala mirimu gyabwe embwa erwanagana n'empologoma kakati ne intelligence neyo neefa nga tosobola kuwulira President Museveni ya basi zaabaki paroni ya basi gugenda okebera yinjini zayo ziri mabega
omanyi lwaki nyini waaze yazireeta tasasula musolo ate tenant enambole kyovula nga ziri nambola woba ogula nambola osooka gulayo zikozesa ku ludoyiro w'ebunyolo omugattamu parafini nezitamu era tolegisangako ku petrol station ntenwa amafuta polonias era we bazireeta gundi parafini n'alinnya ebbeeyi kasita ogatta ku ludoyiro w'ebunyolo ne parafini yazitambuza bakyayina bazimuwa for auctioning just genda tugezese era byonna bifudde biweddewo tasasula musolo emirimu agibajjeeko abatakisi n'amafuta tagula kakati takisi ogijjeewo egula emipiira takisi owawo osingidde kwalya takisi ow'amafuta kwalya emirimu egyo gyonna ogisse kati ate n'ekyokuba teri pulezidenti aleeta polisi mu covid ono yali ayagala kujjawo bodaboda ne takisi mu covid njagala tutandike ekintu amawulire ga leero gagamba nti guguno omutwe bagamba Museveni men aiding Bobi Wine camp babano abayamba Bobi Wine n'aba intelligence abamu tebabakubiyewo lisiti teyaweddeyo bano bono bamanyi soko babulira abantu onaani ono kuteesa kuliko ono gundi Chiveidinda yali vice president Wandera Kazi bwe yayamba ku Bobi this story can be right bano be bayamba Bobi Wine kisoboka okutwalaganya Museveni kankubuulire gwe President Museveni abantu tebamumanyi President Museveni we yawamba obukulembeze yajjanga naye talina kyamanyi gavumenti yasooka yajjulamu ba UPC n'abadp kyova olabanga Bobi Wine ono era bw'anaawamba obukulembeze abamu mwenaalemu bajja kusigala be bamanyi gavumenti nga bwerwaninga nze mirundi bwonkwata nompa ministry ya foreign affairs manyi yaani ebweru sina kyemmanyi kakati n'olwekyo tuba tuvudde mu byokuleekaana kati awo tuba tufoominga gavumenti ne bw'ogendawo yonna ne Trump alina be yagoba alina be yaleka kakati n'olwekyo nti President Museveni amanyi nti abalimu NRM balimu by force tebajja kyeyagalira my father yali wa DP bonna bajja n'abayita abagezi bajje bakole ki gavumenti kakati emyaka 35 abalimu NRM bakimanyi tewali agenda kusikira President Museveni kati ono Sam Kuteesa wa myaka emeka ali mu 7 Chiveidinda oyo yalingidde ekinano Mbabazi agoberera muhwezi yabbako byabbye ne bafubutula kati ono kazibwe byetakyadda yagenda President Museveni wetwali ekisangani nga twekubye nango ne Rwanda nga tutaddeyo oli bamusindika agende wa De Santo Mwangola namugagwe we twali tuteekayo omulala twatula ne Museveni Mugabe Museveni De Santo Kagame nange gwe yataddeyo twatudde nani mugambe baatuleeta emisindo okuva ekisangani Zimbabwe n'Angola the first world war Africa yasooka aye naffe ne tufuna ebizibu kakati bano bonna emyaka gyabwe giweddeko Mbabazi Chiveidinda muhwezi bonna bakimanyi tebakyayinayo ki tebakyayina future ekyokubiri President Museveni abalaze nti batabani be beesigamyeko kati oyina sabiti mu IGP oyina apande muhozi CDF oyina oli muhozi mutabani we special force yagizimba it means because the army is the arbiter Entebbe President Museveni yatuddeko amaje kasitaga mutu gasarawo abakoze eki oba toyina gyo kakati mwana wattu bano bakitegedde nabo tebalina future mwina ali future bagwerawo w'amaanyi nti abafugiddemu n'emyaka gyabwe gyonna kubanga we bava mu nsiko bonna basajjusa bali bamanyi Museveni agenda fuga emyaka 10 because President Museveni muyeekera ye takola kintu buli omu tamanyi future plans ze era bye bisinzo omusibako Mbabazi olunaku lumu Honorable Mbabazi yayingiranga State House nga tayaziddwa babeeranga mu meeting ne President nga Mbabazi ali ku WhatsApp yeye kane yali abikola President ambuza Honorable Mbabazi what are you doing? I'm talking to my wife akati President Museveni we yamugwamu mbwa alina byayagala okukola okumusuuza gavumenti President n'alagira Mbadi yali akulembera naga ayazibwe Honorable Mbabazi agenda otuuka ku State House nga Honorable vaamu tukwazi naga do you know me you man do you know that I can demote you agenda okulaba olupapula lwa Museveni mu handwriting abatalina kwazibwa yatema butemi kakati bonna bakitegedde bakayigula bonna bakubiddwa buli eyegezo kwata ku ntebe ya President Museveni omukono bagukuba
basejjusa okumulaba ku faamu yali kamajo oyinza okugamba battalion kakati bonna abalidde bonna tabawadde chance kufuga kati banyiivu emyaka gyabwe agifugiddemu emyaka 35 kyova olaba nga President Museveni NRM talina kyajagaza si pata abadde agifugira mu nkwawanzi gojja wa pate nga Sodo ne Sasi Kutesa bonna teri alina kaadi kyo kitegeeza ebya pate bikola ku bamu we bituuka ku bwabwe tewaba pate President Museveni abadde awagira ba independence era yagamba independence abasinga obungi be NRM nga sente kasita alaba nga NRM munafu nga aziyise eno takola losi aleeta eno n'eno kakati yoteba pate gojja wa pate egula obuguzi etalina bavubuka nga ffe boogera ideology nti NRM eyimiridde ku kino tebalina bavubuka anti abavubuka be balina baana baabwe si Moyi ava muka tribe akatini mukalenjini akatini akasinga obutini Kenya lwaki babagaggawaza ne babempoweringa kati ffe wano bakoze ba god zintinze mirundi okufuna sente mara genda wa muntu kufukamira joli ntinze siri mu Uganda sina kuba na sente zina kubaza tribe emu nti wali kasekende yayina okuvaawo oli asigalewo kakati n'olwekyo we bakola badde mi god zitebajja kuwa liberty NRM kasito yogera olulimi lweri agandi ni malungi oba waabwe gwetolaba izite coincidence okulaba full figure kitatta kusaasira ogateko buchamani ogateko bebekulu kyogamba nti kiri coincidence ekyekintu gwelaba bonna bogerera government ya President Museveni bana abasajja bayina pulaani yaabwe bonga bo wano ebakwata gundi ono former attorney general ya attorney general no yokasa omu kubagenze mukomera lukutana bani abajja bakabonera bamuwezi bonna bagwayo botafire bo bakola kirikisi mwena alimu fetuli bakiga bali bahima tuli banyankole kakati muno enkofira President Museveni gyayambala ogiraba erina kyetegeeza omuntu ayambala enkofira yamalayo abayina ente emitwalo ng'etaano kati waliwo abambala zino ayambala zino ate tatuula ono watudde ono mu banyankole ye alina message gyasindika all round ente emitwalo yamalayo wonna kati waliwo abambala zino nakwata n'omuggo gobera wansi woono era bo bakimanyi kakati mu Abaganda temubimanyi mulipira biripire era omuntu omuyaga ti Abaganda abo balaba kasita obawa ebitiibwa gwe muwa abaserikale babiri n'emmotoka abaamaze tomubulira byabadde lwaki tula mu meeting so kakati NRM teyina future pate gyosanga nga teyina na kitebe NRM teyina kitebe kiri awo tebayina kitebe era kyovolaba nga Kasule Lumumba mama Kasule Lumumba bamujoga bamuzalawa tango do yamuddamu there is no continuity for NRM so these people have got to know there is no continuity for NRM ne basalawo bawagire Bobi Wine nkimanyi bulungi waliwo abagira Bobi Wine mu government kubanga science President Museveni gwe yazanya naye gwe bamuzanya waliwo ebigambo Bobi byayogera yali yekka mwaluwani yamugamba aveewo lwaki esase teryakubamu ye lwakuba kyensinga okwewunya ni yagamba aba security nti ali mu siringi waggulu amumanyi omuntu yenna ensi yonna tekyawa muntu abantu abakuba ba president abo balabe be bantu abanyooma abo omukyalo omu w'amaanyi yagamba President Museveni waafuga eggwanga lino mpasembwa naye wali tagiwasanga buli woolako omuntu basegirinya abo nosanga segirinya mu kalulu kaddukemu is populism segirinya ne bwatayogera biri mu manifesto ye populism segirinya ne bwatayogera kigambo kyonna omuntu kasita kufunako sympathy mu kalulu buli omu naamukwatibwa ekisa Bobi Wine kyafunye ku President Museveni nti nabe NRM bagamba bannange ne bwe tubappa tetujagala nnyo toyinza kuba mu Uganda 29 bafu 29 people dead tetuli mu lutalo 29 people dead omanyi ekitegeeza family zina 29 zinamu wakalulu gomanyi ekitegeeza mu peaceful time zezagamba tetukubiddwa mu yeekera Rwanda tennatulumbako all of them are killed by the forces of the government ekyo nno kiba kintu kibi nnyo kiba kiraba gye twolekera 29 kati bano betumanyi
tugende ku nsonga ya covid so ono kyenina okumaliriza n'enaalemu nti bonna emyaka gyabwe agifuze bonna tewali afuga egyakuteesa afuga eza kiveidinda afuga ejambabaze afuza ejamuweezi afugiza egyono omukyala tebakyalina option omuntu yekka abadde agezezzaako okuva mu kikwate kya pulezidenti Museveni babadde abantu babiri Kayihura ne Kadaata. Sitole eno yandibanga ntuufu yandibanga ntuufu nga bali mu NRM abasajja ate okuva gavumenti teri muntu akwata pawa nga talina linke ku pawa mbulirayo omu bano bonna Obama bolaba baaliko baseneta mbu Trump yava from nowhere yabadde atasaposalinga bakandidate ba Republican olina okuba ne linki mu famire yammwe mubanga teri yali aguzeemu gaali yalaale teweevumanga mbu obwavu bukuluma obwavu waliwo obwavu obwa famire. Tugende ku nsonga ya covid yakwasiza Bobi Wine. Covid ono mu kusooka bannayuganda basooka tuulira prime minister w'Ebungereza yakwatiddwa covid, omusambi w'omupiira bw'ati yakwatiddwa covid ekifaananyi ne kisiigibwa mu butuufu mu kutandika covid nga tumutiira ddala covid n'atuuka abavubuka ne baggwamu essuubi ne batandika obutamutya covid abakadde bamutya naye abavubuka kuba olaba nti bwetunuulira laale za Bobi Wine oba babebekulu abantu bababeerako so kitegeeza waliwo ekifaananyi awo kyesitegeera covid kiki covid ate nga waali ekisooka covid waali nze sisobola kugamba abantu nti covid taliiyo covid waali nange nkimanyi covid waali abantu bambale masiki banaabe mu ngalo era singa akalulu kaali nga covid yakajja yali ajja kuwangula kubanga twali tuli ku bulwadde bwe tutamanyi kati yenga baprofesa be bamuwandiikira najja n'asoma obulwadde buno bukwata bwe buti obulwadde buno bukwata bwe buti and people listened. Yes. Era wolaba interview za president we yasooka okwogera ebyo ebya covid nga tuli mu lockdown abantu bamuwulirizanga. Yes. N'abagamba kaakati ensingi tutte mu lockdown waliwo yasigala ebwe bonna baagenda nga buli omu tamanyi na kyakulya kaakati we twagwira teriyo kye bayita lockdown teriba ddagala lya covid. Lockdown kitegeeza nti omulaba atulumbye tetumumanyike tuddeyooko tulabe ensi tugitambuzza tutya kaakati cabinet gye nasoobera nti yalina okutuula erabe economy engeri gye tugiyisa mu covid because covid is here to stay. Covid ajja kubeerawo ebbanga lyonna tulivinze ne more complex diseases nga Ebola ezitirawo Ebola tamangu atali very complex. Ugandans are fighters, we have managed ne tubirivinga ne 6 killer diseases nga tuzisomako ku somero gyoli twaitwa tanazo omukago nti zijje zitutte the 6 killer diseases the 6 zonna ne tuziyitamu mu capacity nga tetwalina na malwaliro ebiseera bajjajjaffe babadde bawangala batya n'endwadde zino nga tebalina malwaliro tebalina ki kakati bwa Museveni wagwira akabonero nti ng'ebintu byonna ebya government disaster wabula ya ministry ya disasters eyo oyo omusajja yetaaga kuteeka mu ndoyo wa ministry atya twalina enzige nga zizze enzige bwe ziba zifuluma mu desert batubuulira wawe zinaayita tezigwa bugwi enzige zirina ekkubo zaazo zirina desert ze zivaamu Kenya neetegeera ne deployinga neetegeka amagye neekola kyo ffe tutudde tulinda enzige zikole ki kaakati buli woolaba ewali disaster waliwo abaliiramu ssente enzige bwe zajja omusajja n'akwata miliyoni za $3 n'agenda aleeta ennyonyi tefuuyira nzige enzige ziwummulira ewantu kuba zitravelinga distance ne zituuka ne ziwummula mbo zifuuyira awo kaakati Sempijja n'agenda n'agula ebbomba minisita ennyonyi ewedde ezo miliyoni za $3 zigenze oba yafuuyira oba teyafuuyira simanyi ne bagula ebbomba nga tetuuka na ku muti wadde ku ttabi erisooka ekyo nekiggwa ekika ezo bazitutte ng'era bulijjo amataba kati amataba g'ebundi bujjo ganagolaba landslides go gafuuka tourist attraction buli enkuba weetonya buduuda yafuuka tourist attraction tulina amawulire gateekawo ne page namba eryawo eri bulanka balinda buduuda abantu baffe bawandika buli mwaka naye ng'abantu b'ebuduuda president yali abagulira n'ettaka babasengule ezo ne bazirya balinda baddemu baffe bawandike buli mwaka kibaawo kakati yeyo Uganda yakwe kakati president Museveni bwe yatandika okugwira ku covid ne batandika abannayuganda ne bakuŋŋaanya ssente ne zigenda ku private account
nti sente zino ne basignatory tetubamanyi sente zalina kugenda ku consolidated fund nti minister azagala ayite mu parliament atubuulire byakoze ababaka bamubuuze ebibuuzo akwate ku sente zo kwa sente zali za mwami 7 zali za bana Uganda kakati ne baziteeka ku account emu mu Barclays aho tutandika okufa mu covid abasumba ne bakiripira tutuuka mu isolation centers bagamba nti omuna Uganda yesasulire ng'ensi endala ziyamba abantu baazo ffe twatandika okwesasulira isolation centers zino ne zibeera mu mawoteeri agaba minisita awo tutandika covid atandika okufuuka kamasho. I can authoritatively tell you nga ndi ku programu eno waliwo woteeri z'aba minisita nga teri yasulamu naye nga sente baabawa nga bazifuna sente ebiliyoni tujja covid olwatandika okufa testing kits mu sendera za $3 wano zaali za mukaaga omuyaye n'atukubako $3 nga bazireese pakiti tukutte sente tuziwadde Makerere University wali ba professor mu basoma nnyo abo bo balina tukolera testing kits eza sente ntini omanyize bakola ngezimu zitestinga positive endala zitestinga negative ne minister nevayo nekyogera niga tibanaye mutosanyiwe ze bakola abalwadde ate twabata atabalamu olwo tutandika omuzannyo president n'akwata miliyoni 10 n'azitwala ku airport bagule sanitizers ku airport eyo bazibba ezo bazibba za sanitizer ku airport kati bana aba immigration ng'omusasula sente ku airport n'oyingira nga tebakebedde nga that idiot doesn't know nti okuleka omuntu ku airport wadde akuwadde sente agenda kulwaza omwana wo kati ne tuleka abantu ne bayingira awo covid yatandise okufuuka abasajja bakoledde sente mu covid omuntu wa wansi agamba kyekigenda maaso kakati ne tukwata sente parliament neeyisa supplementary nerabidde sente zali biliyoni mmeka ez'emmere prime minister's office yeyina okuzikola twali tulina ku supplyinga district bbiri ze bateeka ku sente zenyingi ne twagaba ne covid takubye Kampala yokka let us have a framework ebibuga byonna tubigabire covid tali Kampala yokka Wakiso ne Kampala emmere yabalema okugaba kakati waliwo omwami waliwo ebbeeyi y'akasooli bwe yagwira ennyo omunene omu n'amugula n'amuteeka ewuwe obuwunga bwe baakuba ne bawa abantu sente z'okugula emmere zagenda wa mwami ogwo ye kakati n'oleeta Mandela ayagala tenda Mandela ayina abamuli emabega ey'okusapuliyinga emmere oyina noono Aponyi sitazanya ne wabawo olutalo wakati wa Aponyi ne Mandela olwo covid yavudde mu bya covid tokyababulira bulwadde olwokati gavumenti yerwanagana Aponyi nawe akawulike kali mu kafu anti bano bakateekamu ettaka tekaali kafu Aponyi yasapuliyinga UN kati lwaki kagenda mu ettaka bano be bakateeka olwo omubbi ayingidde mu covid mu Abannayuganda muli mu lockdown obubbi bugenda mu maaso abasajja balina sente Uganda basajja balina sente Bannayuganda ne bategeera ekintu kati Abannayuganda ne bategeera ebintu bino tebitegeerekeka ababaka bamaze okutema supplementary balaba buli mubbi atwala omubbi ali maje bamuwadde abano babana classified ne tugaba nanga amaje mugawadde ekisente lwaki temugawa abasawo amaje gagenda kujja emundu gakube covid amasasi is this a convention enemy nti omulabe kati abamaje kireka tubayiwe ku street basanga akawuka covid bakakube sasi amaje ago gotwagawa supplementary classified tetunulwamu ezo naziyita buli omu ne bamu abapoliisi nabo ne tubawa parliament nebawa baguli abapoliisi masiki ku ssaawa ya leero njagala ombuulire abasirikale ababeera kabanga ly'omwenda bo covid tabakwata abamu ne masiki babivaako kakati munnange ababaka nabo we balaba nga buli mubbi bamutemedde bo ne baganire naffe bano tuli ku kinaffe ketweweeyo 2 nga President Museveni alabye nti buli mubbi bamuwadde laba ate waakuba ababaka. That's morally not right. That's not. Nabo bandiridde kuba kati byali bya kibbi. Nze saakuba ababaka. Bobi Wine yeye yagamba nti azzeeyo sente namuwagira. N'ababaka saabakuba. Lwaki ngoba omuntu abya akasito k'ennyama nga waliwo atutte ekisambi. Am I a fool? Kiba tekijja. Ng'oyinza okutematema ennyama n'oteewa. Uba babbi bonna babbi. Nali sinza kuba sipiika. Kwa naye sipiika yagamba nti bane buli mubbi tumuwadde. Buli omu alye. Ffe tuli ku ki? Kwa ayinsi baali bagijje mu bantu. Ng'abantu basazeewo babone bonna. Kati President Museveni kubanga ayagala mu sipiika. Omusabula.
That's more than not right. Kakati netumubuuza naye his excellence wewawa ababaka 5 million bakugirewo bino ebyegirimiti ekyo kyali morally right ababaka yabawo 5 million tanabenalemu bamugirewo egirimiti kakati netugaa mwami Museveni ababbi bonna ku supplementary budget nga n'omubbi w'amawulire afunye ate abamawulire tebafuna kuba omubbi yagaa nti agenda kuba billboard ya biliyoni emu nga babireese okumenya abasajja bali babbi bateekako n'enkuŋŋaana z'ebweru ng'ekisaawe ekiggale bw'olaba supplementary budget eyo ova ku Uganda olwo covid afudde mwatugamba nti waliwo ez'okkuba obutabo mu nnimi zonna ate mugamba up country abantu tebamanyi covid kakati munnange up country kyekizibu kyetufunye nti covid awe yatandikira okufa kati nzira ku kya Bobi Wine kino abantu nekakati sensitization yagaana temuleese bantu bagamba maama n'abagereka kube akalanga akali akalungi ne bandifunyeyo ne balida mu bitundu ebirala bakuba obulango bwa covid abayimbi ofuneyo n'omuyimbi naye Bobi Wine agenza otuuka ekitugu mu epadero ng'abantu ne covid tebamuwulira covid-19 byebiki ebyo masiki tabulabangako talina na tv kuba amasanyalaze ewamu tegaliyo kulaba kiki ekiri mu America tefunanga na ku mmere masiki tagirabanga ne covid-19 takimanyi kakati munne ebyo tetujja biteeka ku Bobi Wine nti Bobi Wine bannange amatayi gabula ewaka tokuba kapa tenwa lita z'amata kikirize nti waliwo omuntu aganwa kakati mwana wattu Bobi Wine tetusobola kumuteekako bintu ebyo nti Bobi Wine akubeera abantu tebamanyi they come out of ignorance wandisubidde nti singa gwe bagambe nti Ebola wali olaba oba banajja buli omu atema mesendeko dda munyuma ne Bobi Wine tajja kubeera presidential candidate n'ensobi za ministry ya health atazoogerere tajja kuyimirira ku mulyango gwa campaign yalaga gwe toyambadde mask ddayo it's not easy work. It's the work of the police to ensure the COVID regulations. Teyatuka mu bakutte bano babadi bulaka baba wadde sente. Mbuba malaya asibanya be bali ku so buli kimu kyali kyabo. Bandi wadde mu aba YouTube ne mukuba ebirango. Because YouTube etuka ku bantu bangi. Following kyaba muje bayina. It's just an imaginary following. Bamba mbaba ogoberera ku byabuwemu abalaba bagoberera ku byakunama. So kati you're following, those are going to enough following. Bani abagoberera. So I expected the media to be on the forefront. So Bobi Wine cha COVID okimusibako mu kwata. Just kwekwe samwekwezi. Ekyokuli Bobi Wine cha mukwasiza se COVID. Government webe ogirese omusajja abadde abaleseeko omuliro mungi. Gwe President Museveni atudde n'abantu 7 g'okubalale y'abantu 10. Politics is a perception. Anti yabadde agira COVID. Anti Bobi muzee yabadde mu campaign zibadde za covid ngera abantu gabagamba temunsemberera era nga bateekawo ttende era nga babakebera padde anti kakati tulina okuddayo mateeka agafuga ebyokulonda amateeka governing ebyokulonda n'okuvira ddala mu constitution tetujja gamba nti polio wanaaba mungi mu kiseera ekyo omukulembeze naga kati polio mungi temujja kukuba nkuŋŋaana measles bwanaaba mungi mu kiseera ekyo omukulembeze anaaba aliko tajja gamba nti banne kati measles mungi mukolewo ka social distancing nedda bambi tebikola bwe biti we are setting a bad precedence for this country nti omukulembeze anaaba aliko covid is here to stay. President Museveni waba yakola choice ye okugamba nti yezize za covid abeere mu covid tetumwinaako buzibu anafuga baani nga bali balwadde ati kakati bali bwe tosobola kubeera more holy than the pope. Omuntu yasooka okwerumirirwa walaba ekyali ebugiri kakati covid wano ewakisekka abantu tebambala na masiki bangi nnyo kakati abo bangi nnyo okusinga eri eppadde eri ekitugumu bannaffe bwe tuba institutions zino zifa tetwagala kuteeka Bobi Wine na President Museveni tuddeyo we twabulira kyekizibu ky'eggwanga lino nti tutunuulira abantu babiri no enensisi ya mwami Museveni na Bobi Wine yokka tulina okuddayo tulabe where did we get lost as Ugandans mistake ziri luddawa if the sensitization did not reach to the masses let us accept Ministry ya Health yes teyakukola bulungi they were more interested in otukubira emitwalo 10 girwadde naye nga n'abalwadde abawona tebaba subtracting kwa abawona woobajjako nze banenewunya ne covid bw'otunuulira covid enzita ya covid terina alarming because obulwadde tubutunulira empona y'abantu n'enfa y'abantu tebikololetinga obutabo buno bwe bagamba nti badedicatinze billions kuba obutabo mu languages zonna zigende epadde saabulabyeyo mwajumani saabulabyeyo naye nga ekitugumu saabulabyeyo kakati munnange tulina okuddayo
tutegeere muganda wange nti ebikosibwa Bobi Wine tebijja kukola tuddeyo tulabe institution nti zikola okuba isi eyo gyolaba efuna sente tukita electoral education nti omuntu bamusomese omanyi nti mu African Union ba president babiri balonda babala obulu ba president balonda ngo babiri buli invalid nga president mwenye netamanyi nga balonda kakati no tulina okuddayo isi efuna sente okukola electoral education omuntu akadulu akatiikinga atya sente weeziri ate mpitirivu kikoze ate kiriwa bajja kutiikinga obuli invalid ye tiiki gy'amanyi oba eyitamu ye kasitamu wa tiiki ennene naye kasita eyita mu kabokeseba kakati obululu bungi ne bufwe gwa isi electoral education ne sente weeziri tebagenda mu tubakyaze wano kukyama basomesa ebyo byonnyini sente naye kati media because waliwo powerful media banyini media bali buli kalanga akajja ne bakalya buli kalanga akajja ne give money to YouTube people mubandi badde babawa sente omuntu najja n'akola ki nasomesa tibanange kakati akakonge kano bwe kayita wano banne kakati candidate ono manvuli yono basi yono tebabikoze kati ezo bazirya ezo zagenda balinze kwayo isitekola losi gojja wakalulunga isesaba computer buli lunaku ziri ezalonda lwezalagawo omunene omwazizingako bwati naziza mu company ye tuzigula gomanyi gwe polling station emitwalo 10 nga zina computer bbiri omanyi kitegeeza gwe obubox bwe tulonderamu lwaki tugula obupya naye ku isi budget gye bayisa mu parliament buli vanyuma ya myaka byonna biba bipya gwabasajja balina sente omunene omu obubox bwe tulonderamu obwabuyola n'abutwala ku faamu yaba bukamweremu amata tubakubireko mu ngalo banegwanga muliolimba muganda wange bino byenkuwulira bituufu isi kyenyizo gigamba buli kulonda bwe bane budget gwe tulaba nko budget za ministry oyinza okusoma omanyi nti at one time mu Bank of Uganda bateekako penny ez'obukadde 10 ziraba mu Bank of Uganda at one time bateekako penny ez'obukadde 10 ensi ne yeewuunya bo basayininga batya gwe no Uganda eri unique ebyo nabo Bobi Wine yabikola nedda ebyo nabo Bobi Wine yabikola waliwo ze tulina okutereeza ng'abana Uganda judiciary omusango gwa mukulu wange hamu principal judge nadduka ne fayiro n'owulira omugwago omusiru ng'agamba nti ekyo kirungi if you can malign harm a prominent businessman what about omwana oli ali wansi do you think the judiciary oyinza okufunayo justice eriyo company mbu yamukoddomi omu ye yalagira no sense Bobi Wine okumukwata one baagala kwogera naye gavumenti ekwata bannabyabufuzi abo because abanene tebayinza kukubira simu omuli koodiika bakuwandikira WhatsApp message ne bakukwata ne bakwa isolating era bayinza omuta neka wangi omuliro ng'oleese mungi gwe Besigye wali omulabyeeko mu State House Besigye wali omulabyeeko ebbombo so tolooza nti yali tayogera nabo kati bamusangawo mukomera saawa 6 gwa kiro ng'essimu evuga ate tebakubira ku iyo tijja n'ogundi ayagala kwogera naawe tiawo omuliro oleeta mungi nti enja kusigalawo kati kiri eriggwa okubeera ladiko n'osigalawo ng'oli ladiko naye ng'ebyo ebyokubakwata ekyokubiri gavumenti beyagala kupima maanyi pulezidenti Museveni takwata Bobi Wine anoonya bano abapapalala baani apapala atatya Bobi Wine atya baali abamuli emabega Abamerika sayi ebiki kati buli wakwata Bobi Wine anti tumukunde afuna bana abagira ani apapala ani akuba essimu ani adduka ani atateredde ani gwe gamyuse ebyo ng'afunzo bano bamanya amaanyi gasobola okuba nga gavve nageti lyakwata bukulembeze nga tali linked ku power toyinza kunoonyeza sente gye zitali ekyabadde mu site wakirabye masasi ebintu bino kigenda mu maaso abantu basatu balina okuvaamu be bajja okutuleetera ekizibu Afande Muhoozi General Sabiti ne CDF ne His Excellency President Museveni bayina okuva mu mentality ey'olutalo era ebigambo byabwe obadde obulira President Museveni nejjo yakoze speech embi ennyo n'agamba nti
tujja kutuuka ekiseera ng'omuntu atokwata ku saati y'NRM. I don't think that President Museveni wakwata obuyinza alayira okuma constitution y'NRM, alayira okuma constitution ya Uganda. Kiki kye bayita Uganda abantu si ttaka. Omuntu aba tawagira nopo tekimuggyako kuba muna Uganda ate tekimufuula mulabe wa President Museveni. Ekyo kye kizibu kyendabamu. Tuli mu political enemies si political aspirants. Nti bano bonna obalaba nti bali mu mundu ya lutalo. Ndabye Besigye abo nga bakampaininga, but I have never seen this in my life. Sirabangako omusirikale agenda ku street nakuba omuntu essasi. Ensi yonna eraba. Abaana kyembagamba baleesebigana amagye g'ekakiri agamba la green infantule eyodduka eyo bw'ogiraba dduka infantule bali babira kakiri mu barracks babagamba aduyi awambye ekibuga nebya nopu tabiwulirangako gwe buli aduyi yoyo ng'akuba eyo yantalo. Military police is to instill discipline. Police okubaga nebwolaba owagulini duka tokwata jjinja omusirikale oba omuwaggapu kutta ffe tubeetaaga bano abaana nga bakyali balamu kuba twetaaga obululu tobeera muwendo ogusasulirwa eri Uganda. President Museveni tumutwala mu kalulu g'emazima naye gwe bw'ogamba nti ogenda kubagana n'amagye tusobola kulwana na tusobola. Era Bobi Wine gwali omulidde kwagamba mugende mu mukube mugende mu lwane apulichinga ekintu kimu freedom because he will get out. Tulwana na musajja kakati Odinga n'Ekinyata bali bewala n'abantu ne bafa kate bali muntu omu. So politics si wa lutalo tokuba muntu jjinja toyokya bintu bya muntu. That's not nope. Gobolozo onyize nnyo aba basajja abamagye banyivu omwana wasomera seeta omwana we nze kyovula nga sigenda mu bangamba mirundi obeereeyo togenda simanya mu setulago nemage gwe struggle kijyomanyi nze tabale nyende ku front ng'omusiru bamugamba nti oyo kitaawe ye emirundi be bafunye mu gavumenti akana kalina olugezigezi kitaawe atabulya mu motoka ya bukadde 350 akumba military police kati nze nzire ku front y'omusirikale ono abiyina ankube essasi ankube essasi omwana we tasoma na kusoma oyina okukitegeera kakati ffe tetuwagira abantu bakwata jjinja n'olumba abasirikale omulumba kuki bajja kukuba essasi. Nze mpulira bubi nnyo ng'omwana era abavubuka kyembagamba abavubuka don't bring excitement on security forces. Bakoowu abasinga tebaagala na mwami Museveni banoonyagwe emirambo 29 bagiye goloza kamanda we yagaye mugende muta abantu baswaza gavumenti bagala President Museveni yakwe abantu bamu system yabatamadda kati tobeera muwendo gwono omugwago kimanyi baagala change naye tobeera victim ate tobeera muwendo ogwo gunasasulirwa eri abantu abatategeera kubanga zino saddaaka abantu bakoowu n'abamagye bakoowu buli omu mukoowu. So Bobi Wine tasindika bantu kukola violence buli omu abeere munyiivu mu mbeera gy'alimu. Olunaku lujja kutuuka tugenda kuba akalulu kano President Museveni owe gw'okaagala oteekenga mirembe tumutwale mirembe. Era abantu bonna abakuba mu bavubuka omuliro nti mugende mukuba ebyokwerinda amayinja olaga obutali bumativu bwo ng'oyokya oluguudo lukoze eki. Don't burn buildings, don't burn the city. Everyone is annoyed. Bobi Wine will get out and we shall continue. Kubanga tewaliwo level the ground in politics. Tumalirize ne Bebe Cool. Message ya Bebe. Bebe Cool alina post yakoze ku page. Wagirabye? N'olaba ono omusiru wakute kati ono ali muleeya. Olaba akutte mundu. Kati onakuba bamunoonyezaawo. Waleeya. Ono kuba essasi tewali bwe bajja musanga. Ali muleeya akutte AK47. Kati ng'ono akulaba n'ejjinja akulya bulyo kati omulaba ono awanisa emikono ono yawanisa emikono abayitako tekiraga bunafu tekiraga bunafu obwetuwaze kintu kikulu nnyo. Parliament yandibadde ababaka singa bafuka omusulo mu Parliament kulaga nti bamaanyi oba singa bagenda okwanjula tugenda tuli bwereere batutende embavu naye abavubuka tukuume emirembe. Basajja bano bajja tukolako effujjo bajja kukola buli kimu
naye tukuume emirembe time yawe ejja kuggwa. Okay, tumalize ne Bebekulu message gye yasindise ku Facebook n'amala n'akola apology. Wabirabye? Nabirabye. Anti Bebekulu naye tatigira bulungi. Mu nsi muno togendanga ku social media n'okola apology. Ekiyita kiyita. Ono omwana bwe yagwira ani ono alina YouTube naye gundi Ibrahim Kemukasa bwe bamugamba mbu avumye Lydia Jasmine wizi Lydia Jasmine tukuba bapande mozo mbulira Lydia Jasmine okasasira omungamba mbu kama and apologize eri omuyimbi olumulaga Lydia wano kulesa zinaga nti uyo mwana avuma nibuke wizi ragadi ba President Museveni yamperere makerede goleta ekyuma kigamba njoleta bulo don't tell me that nonsense mbuze netonda kuki waleta keyo byenda nga banzadde kati olwekyo Bebekulu naye tategeera tweet tojijja yebe genze you have made the mistake ojayo yaji jirekeyo bakuvume kuba wasose jiteekayo nga totegeera kati wojijjawo otegeere nnyo David kakati Bebekulu oba abikola naye tategeera bulungi. Don't ever remove a tweet on social media. Ebyo bye byasula basajja mivule mbuwe nalabeereru nenkankana nnyo wali obakubanga tumanye nti gye bali oyinza bigamba oyo nonsense nze mirundi siri editable kyenjogedde era banga nti programu zo n'amannya ngoogera kuba njogera bituufu bave banchallenging nti uyu mwana byayogera bityamu ndeeta evidence nti ababenzigo oba tebaliyo oba mukoddomi wa president omu teyazimbako woteri enewaabwe mu sente z'enzige evidence njijjeyo take me to court olabe kakati olwekyo bano ba Bebekulu nze njagala nnyo omuntu aliroyo oba wagira president Museveni biroyo president Museveni alina abamuwagira. I don't tolerate political extremism nti ba Bebekulu bw'omusango kuba emmotoka ye awagira president Museveni amuwagire binkwatirako eri mwaluwa babawo emitwalo 55 buli lunaku babawa 2 miliyoni babawe naye waliwo babawa 5 waliwo babawa 2 emitwalo 25 atata kwa 25 oli abayagalidde go signingira ki kakati nze bwe binkwatirako nze tamale ndi munupu manyiteri iyo sente. Bebekulu message jeje yagize nti hooligans nammwe bye mukola nammwe kibagwana ate kigambo hooligans tokiri side yemu. President Museveni yagamba will crush those idiots head of state. Idiot gomancha kitegeeza President Museveni onako yaga gandi eat your mothers something. So okuvuma tekiri side yemu. Abe nalemu nabo bavuma teri atavuma kakati hooliganism tekiri side yemu ne bano eno nayo hooliganism unakutte mundu ngatali mungo eno nayo hooliganism 29 bafu they were killed by security hooligans. Kakati kyenagento tulina okuddayo mu ggwanga lyaffe tulabe wawe twabulira Uganda eri ku crossroads enseno bwena atabuka ffenna tujja gifiiramu bano abasajja balina amayumba ebweru Manchester tebajja kubeerawo wano bajja kudduka kakati gwe Bebekulu oba tolina nnyumba Manchester lwonyaamu ebigambo by'oyinza okwogera gomanyi nti bangi nnyo abanyankola basapootinga President Museveni abasirise bwegenda ebuzigo olabe ebikomera gobalabako ku live obalabako ku Twitter sajja akola mu URA afuna obukadde 3 waliwo omukyala gwe bakutte nga yuze ebifaananyi bya President Museveni ku airport sente zafuna ozimanyi tali mu 3 oyo kati oyo abaako ye system afuna 3 bamusanze abiyuza Bebekulu oyogera ki so n'olwekyo okwagira President Museveni sekibi naye to provokinga tulina amagye eyalowooza agayina takyagayina omuntu wabanga musiru n'omuwa obudde naawe oba musiru by the time you talk about Bebekulu Bebekulu is somebody bakita contempt card mbyofuzi gwalero bekoba bwe nga yise erinnya ly'abantu mukamu ayina amanya gatayisa mukamu yagenda ku program emu ne bambuuza mbuzali yakogedde kunaga moderator human I have less time here I have come to talk about national issues you are telling me to talk about Zari kakati Bebekulu yewali ekizibu kya Bebekulu nti we yasanga bafande muhozi aloza ali mu kirasi emu nabo imperialism otuuka nga prefect wobera prefect ku somero oloza nawe oli mu kirasi y'abasomesa kubanga opanishinga abaana olagira but you are 10 years away from them they have degrees you don't have ziche kinuma kuba Bebekulu kusaasira mukazi watu bamumaze
ye bamuswaziza kusasira naddamu okutwala ani wa President Museveni. You were thief. Machaza akachiko kafane nakalema tekali fully constituted. Tekaina je kajamanye kwata bantu. Omuntu waba mufere police ye mukwata. If the kusasira azabade batende government ya President Museveni, they are tried in their own government. Kiba kitegeza abantu banabya ofuzi bakwata DSTV baziteke ekitalya. Kaje bolekera bwe muba mu government ya mwe mbadde mwogire nungi mwe bakusasira. Nga bwino omusirikale akuvaako emabega. Nakalema afande nakalema kwata. We yandigambidde nti kale bannange tukimanyi kusaasira naye ono waffe Bebe Cool ayina abaana nze ngamba abantu bonna ffe bakitaffe bakoledde NRM naye talaba bikyamu n'abyogera n'agamba nti kiri kikyamu kino kituufu kino kikyamu kino kituufu ayina abaana. There is a future after Museveni. President Museveni tajja kubeera wano bbanga lyonna. Bano ba Bebe Cool tebalabanga ku gavumenti obuyinza bukyuka. Abagagga abali ku mulembe gwa mini be bagagga abali wakati. So munnange werekeramu togenda lufaayo. Kakati Bebe Cool ye banne oli anoonya bwa president Chameleone anoonya bwa meya kyo kyasigalawo ku Twitter. Omwana oyo bayabaki ate kitaawe yagaana omuguloominga tamale tate yagaana omuyamba tukomawo muganda wange. Yes, don't say those things. You are provoking society. A million gwe Bebe Cool a million yana tojja zirwanyisa ti oli afiiriddwa oweggo oli kuhama weekubiriza ekifaananyi oyogera bya busiru bannange n'emizimu ffe abagenda mu masabo waliwo jjajja wootuuka nawuga nti akooye jjajja Muwanga kati taliiko akooye ntakeepwe jjajja Muwanga akooye ku mawenkya ate sabo ligaba ebitanda teri yaga nti essabo lyange likolemeddwa genda ewakimbo wali waggulu. Kati Junior ongamba nti omusajja ebigambo byasoose okwogera byabadde bikyamu ate n'apology ate n'amala n'akola mwagala akole ki ekintu ekigenda ku mpewo kiba kigenzi ku ssaawa ya leero ne bw'onaawandiika ekintu ekirungi tojja kulaba kuvuma. Uganda bweri buli omu entegeera yeigala okiwulira olaba bavuma paapa olaba bavuma bannaddiini olaba omuntu abika kabaka mbu mufu kati talina kyeyakola munsi kabaka talina kyeyakola kabaka tali mu byabufuzi kabaka ayina media abalangira n'abambejja mwe bali mu lubiri. Where do you get the audacity? Olaba omuntu n'abika kabaka navana nti banne baani abanvu mbeka society eno eyina akamanyiro tokalabanga okukujoga nakumanyira kabaka ddibwamu gwe goyinza okuddamu kabaka gwe nzaani bali balangira amaanyi gaabwe bagajja eri Katonda. Nange singa Katonda yakwata famire yange bali bakabaka bava eri Katonda tetubaddamu. UCC yagambye nti ebintu broadcasters ebintu baagala bikwa anti baleese ssente bakoze ensobi sente z'aba influencer zafuluma mwesimanyi oba baabawuze kyekizibu. Waliwo n'omunene mbu yagenze mu America mu kampani ya YouTube mbu babistriking byonna ebya people power aleese simanye biliyoni mmeka waliawo omunene nnyo alina ssente mbu eri mu America babayambe babijjeko ne baba bali bakirayanti baffe pozi ng'ono agifuga yabyejjiddeko obujozi ne bumugwamu ebawuwa era we bamugambye kati ssente oyo omugwago lwaki mbu bagende mu America babijje temutwepankirako ono omukazi n'abakoba we yali tajja mu ministry yali tebeerawo obujozi obumujjudde media ejja kusigalawo enjoga bbiri n'amawulire anti bagala kufuga YouTube kubanga mwe temweditinga mwatuyamba biri ebyabwe ebyafa waliwo abiraba abantu bekalakasa mulaga firimu gamwe gafa YouTube temuyina gwe mujja kukozesa nga temuwase kakati abantu bagambudde mufune consent z'abantu buli ayagala baleeta amateeka ku social media. Guzenberg bwe yagikola n'agiwagga ogifuge. Guzenberg minister mwinako Luganda. Leave people to talk. In fact, President Museveni should let people talk. Let people bakole video baogeri. Leave them to talk. Ange nefulume baleke boogere kyekibamalako stress. Leave them tuto ogenda okwetegereza akatanda kali wali n'omufaliso ne paasi byayinamu mu nnyumba kati oyo omukwatira ki wajja arrest him. Kakati mu aba YouTube babafugira ku ki be bazitandikawo bakwata abamawulire ne bakola olukalala lwa bannamawulire 320 yes 320 ne bajjamu bo be baagadde ne babawa ssente
waliwo story yagenze ku media emu ne bagijjayo ne bagideletinga mwaka hivi nga munnamawulire agisomye ku mitwe mikulu agenda tukayo nga teriyo daga bane story yedda kuninga sigiraba nga munnamawulire munnaabwe ku media house emu yagideliti kakati bo bafuga ebyabwe bye bawa obulango gwe gavumenti ekuwakala tempa abali asente mu media tetubamanyi sente bazirya tebatuwa oja simanya baki wano mu covid baba wa sente media teyafuna sente bilioni kakati we munaleeta okujooga abantu ti abantu beetaddewo emikutu gyabwe tomuwa sente nayo yagala omufuge kuki bali baliddeko ewammwe mmere mwe munaabeera baavu nti sente zina tribe emumwe zirina okuba sente za gavumenti zijja ate ffe tetuziraba ate bakola ne bawa bannamawulire balamu olwo abatutte balamu abyogere lwaki abajooga okukwatira ku yange ngombulira ebyo ebyobusiro bagowa gyenzigulirawo tugenderawo mu America ewaguze nibaka tomukubira system nemuga nti kakooza minister we Uganda omumanyi nsimanyi nkukwatirawo ettaayi genda okole ebibyo social media sente mwazirya president Museveni yakwata sente naziteeka mu social media bakole ebyabwe babirya bazirya ate bwe bali mbusoma simanyi bagiyita soma NRM biki soma soja bakyayina ate nabo sibanenye obwo bwana babubba bakotasi bagakato specialist mwaiti Mike cheke wano Mike cheke tu mujoga abantu bemuwa sente nze ekisinga okumbeeza omukambwe ennyo ndaba abaana bali myaka gyange bavuga emmotoka empya nemmanya nti gundi nze kuba list njina ze bakola eyimu nziraba nemmanya gundi yafuna sente kati nze ataafuna ku 10 lwaki omalako emirembe let me support Bobi Wine in peace tewampa sente sente zaffe yes media bagita ate mulimu bannamawulire abo balowooza nti basoma nnyo be balina okufuga media waliwo ne ba media owners abo we are supposed to censor the media nga gogenda mu State House nofunayo bannamawulire baavu bakoleza ebintu byabwe bakoze YouTube bakoze eki nabyo birinnyemu gavumenti ya President Museveni ebadde kyalina omukisa nti abavubuka babadde balowooza ne batandikawo ebyabwe omwana akeera ku makya n'atunda bodaboda n'atunda ekibanja n'ateekawo bodaboda kati okwata yaki esasula n'omusolo PSV etali pasenja gundi because bodaboda ina ne economies it's a defect buyindi yesinga bodaboda nyingi NRM ebeereta nga terina wano NRM online TV President Museveni sente yazita nazibawa President Museveni tamanyi mawulire President Museveni ajoga nnyo abamawulire ye mentality ye ku mawulire abannamawulire tabalabawo kakati omulimu gwammwe gw'abamawulire ne gujja guyingiramu abafere abatuukayo ne bajjayo ebisawo money for the media njagala otunulira akakiiko ke yakoze abo bonna be yataddeko abeefudde abamedia babaddeko ku media abakajja obuzi kubanga sente ziyise nze I prefer President Museveni to sit with the YouTube people mmwe mwenna mutuule mu meeting musalewo ku kyammwe tugenda kukolera tetugenda kukolera ne minister sebo yayimirira eri tulese ebiragiro ebipya ku social media eyaguze ni baga gyokolerako genda okole eyiyo nedda that's wrong nze kinnuma nnyo mu nsi muno okulaba nti omuntu alina kye yeekoleddewo ate nga temumuwa sente bagende wa President Museveni bannamawulire abamu ne bazijjayo bagagga bazibu abo bamwenda abo balidde sente mawulire we can handle them His Excellency we shall handle the social media you don't worry ate nga baana bakola bali wansi ba map media bebapika ekintu bamanyi nabamanya yes kubanga kati kijjanga bwe kiri tetukyalinda gaako 3 kakikuwe nga bwe kiri oli bamasasi nga wali alaba tewakyalimu bino nti kati mutugiremu kino kakati ne baana aba media zino eziri endala ziri ezaabwe nabo babawala nammwe mubatutteko abantu. Do I have to sit in a studio? Tumalize ne kana kamotoka ke nale mwakatomedde abantu. Ekituufu kyabadde kyawo. Ani yabadde mu mukyamu? Abantu ba government olaba ekibuga bwe kiba kitabuse emmotoka baziparking. Emmotoka ngeezo ne kati bayine emmundu mu mmotoka emmotoka muziparking. Omuntu ekibuga kitabuse tewaliwo ekibuga we Abamerika wano balumba White House wano mukwekalakasa. Trump ne bamukweka mu banka wawulira esasa erifuluma gwe genda wali mu State House ogirombola because bali Abamerika
our security lack social intelligence. They are gun excited, trigger excited. Ntu mumusikomesa kuba mundu. Temumusomesa birala. Civilian mumuhandolinga muti. Kakati tosobola kutambulira ne bwoba oyagala nnyo. Toyingiza ngato muzikiti. Ewakiseka watabuse chechi kuvugisa motoka ngo yizero. Paka the police station yandigo. Kyatomedde abantu nakyo bagenda kukitta. Kiti oyo mugamba ki. Olaba banyini nsi badduka. Basula ne poti mayumba ne helicopter. Gwegenda aliye munyanya abana bae babayigiriza okuwuga. Goza bawuga lwa mirembe. Mwana eryato gwe lirireka nagwa mu lyato nagwa ebbali. Abantu ne bamuvumba gatira. Fata tujja kudduka. Babayigiriza okuwuga. Kudduka. Kutema. Mochepuga tebaba. Strike yabaddewo. Tebaba mu. Ne bwokuba kusimya mu Instagram mwana wange sokondeke. Bali munyonyi. Gakumiddwa. Eryato gwe lirireka. Babugamba nti munene ebyobote bwebityo ebyali. Naamini bwatyo bwe yagenda ebintu bya Uganda tebitegerekeka. Gwe beriti tobamanyi. Tweyanziza nnyo tweyanziza. Wetwe tubadde this week. Tujja kukwatagana next week ne Julia. Tuberenga twogera ensonga. Abantu ba people power tusigale ku kituufu ate nga twogera ebituufu naye tukume emirembe. Togenda mu chaos. Olaba omusirikale tokwata jinja. Duka soko otaasa obulamu ebisigadde tujja kubiraba. Kwatukwetaga nnyo ng'oli mulamu dani ng'oli ki ng'oli mufu. Temubeera motivated kugamba nti waliwo ababagamba nti waliwo bannabyabufuzi abakuma omuliro. Kigwa leero tugenda tujooke emmotoka ya polisi tujooke struggle gye tuliko ya mirembe. Struggle gye tuliko ya mirembe. Bobi Wine abadde akyogera bulijjo ng'agamba banne tukuume ki eddembe. Yandikunze abantu ne bajja ne bamugjayo ku poliisi lwampaka naye akkiriza agende mu kooti. Kakati n'olwekyo toteekawo obulamu obwo famire zammwe ekintu kikulu. Olekera abantu ennaku ey'amaanyi naye ng'ebyobufuzi birowoozo si lutalo. Weewaawo n'ababyokwerinda nabo tubasaba abakulu abatwala amagye baleme kulaba Nuupu nga kibiina kyabayeekera. Bobi Wine talina mundu, tetuli mu rebellion. Twagala dialogue tuteekewo okwogerezeganya. Lwaki tetwogera? Lwaki oweenaalemu bwenkosa? Lwaki sinyumya naawe? So political extremism is wrong. Ab'ebyokwerinda abakulu bakomye attitude ye. Tulidde ebigambo bingi fe ab'amagye tetugenda kuwaayo obuyinza. Ekintu ekyo kibi. That's bad. Our army is professional. It doesn't serve anybody. It serves the interest of Uganda. So ebintu ebyo buli omu abeerako ne gwawagira. Ne wagira mu mutima gwo. Tokola tweet za bebekulu. Support your candidate in your heart. Akaluwe katuuka tik goya kamu. Mane mwebanye tweyanze wetuwadde kwalagane next week.